Olunaku lw'ejjo, ekibiina ekigatta abaddukanya takisi Uganda Taxi Operators basazeewo okwongeza ebisale eby'entambula ng'engendo z'omukibuga oba town service zeyongeddemu nusu bitaano, ezisusa kilomita 3.5 zaayongeddwamu singi 10, ezo ezisusa kilomita 4 ne zongerwamu 12, ezisusa kilomita 13 zo zaayongeddwamu 13, so ezo ezisusa kilomita 14 ne zongerwamu 15. Okusinziira ku kibiina kino, ebisale bino bitandise leero okukola. John Musisi nga mutuuze w'e Makindye tumusanze agenda naggalama kuziika muntu we eyafudde. Ono agamba bulijjo abadde atambulira 15 gene naggalama, wabula leero yeesanze ng'alina okusasula nusu 6 kuba mweyongeddemu 10. Nze 10 olunnuma olw'okuba baluwongeddemu ne naliddemu akookulya mu kkubo oba kagonja ng'ako. Lwaki tekunnuma? Ono abadde abaliridde okukozesa omutwalo gumu amagenda n'amadda. Natuukayo mu kyalo banampola, sinakyakukola banampolayo kasente. Nga mukyalo nze ninayo abantu bange, ngenda waffe kwe ggamba. Yadde guli gutyo ku siteegi za takisi ezisinga ez'engendo ez'okumpi n'ekibuga, ebisale ebibadde tebinnakyuka. Tukyatunuulidde embeera, tulabe mpaka ku mande, tulabe nga tusobola okukyusa ku bisale ebyo. Twongereko nusu 10 naye olwaleero tuba tukyetegereza mbeera eriwo. Naye abasaabazze betwongeza binyini tebaliyo, ekibuga ki kino kikalu, oliwo yita tewali bantu, katugenda kwongeza baluwa. Bakama baffe batuyambe, baloke badeyo 8,000 ebe ku 7,000, naye abasaabazze tebaliyo betugenda kwongeza. Tetunnayongeza naye twagala, naye nga waliwo abakulu abamu abatulemesa, naye nga tetwandikyagadde. Naye olw'embeera y'amafuta naffe tunyigirizibwa. Nefutali atulema okukola ki okufuna kye twayitufizza kigenda mu ttanka. Twayongeza era owange olaba kasokoso 2,500, mutungo 12,000, luzira 12,000 ze beeyi yange. Sinayongeza era sijja kwongeza. Wabula ku ngendo empanvu nga Mbale, Palisa, Malaba n'endala tusanze bayongeza dda. Twayongeddeko 5,000 olwaleero. Wano ku Palisa twayongeddemu 10,000, wano batwalira gumu 8,000, gamukuba sembatya. Kati twagasse wonnawonna ne gibeera 2,200. Kyokka Minisita omubeezi ow'ebyentambula Fred Byamukama agamba nti bagenda mu maaso nga balondoola embeera okulaba ng'abasaabazze tebanyigirizibwa. Tukyaba monitoringa tulabe batambudde batya kulwokutaano leero, kulwomukaaga ne Sande. Kumande tujja kubayo tuba meeting nga tumaze okulaba nga batambudde, tulabe embeera bwenatambula. Kubanga kyetwagala ffe omuntu wa wansi bamubbe nga bwe yali mu lockdown, naye bwe twabiyingiramu ne batereera. Kyetwagala omuntu omutambuze ku sente zisaanidde. Rashid Sekindi akulira ekibiina kye Youth of agamba okwongeza ebbeeyi si kyabuwaze. Nine tugamba gwe alaba nga bw'onaayongeza bodaboda zigenda kutwalako abantu gwe toyongeza. Naye ate waliwo oli nga ye agamba nti nze okuva wano ogenda eruweero mbadde nkozesa amafuta ga 16,000 naye kati nkozesa 9,000. Okuva wano ogenda e Masaka mbadde nkozesa 12,000 naye kati nkozesa 17,000. Ekyo kyekifaananyi kyetwatunuulidde. Bwe twogerera ng'emiwendo gy'amafuta ga diesel agasinga okukozesebwa mu takisi gyeyongedde nga ku masundiro agamu gisinga n'egya petulooli. Raymond Tamale, NTV ku ssaawa emu.